abasimbiddwa mu maaso ga ssentebe wa kkooti Yamagye Makindye, Lieutenant General Andrew Guti, kuliko Bunjo Christopher, Kigozi Jamil, Senyonjo Regan, Migadde Kasimu, Kaiwa Julius wamu n'Ennyombi Moses, nga bagguddwako omusango gw'okusangibwa n'obukofiira obwefaananyiriza obw'amagye. Without authority, was wearing a red beret, so near resembling one unauthorized for the use, authorized for the use by the members of the armed forces, as to likely to deceive. Oluvannyuma lw'okuggulwako omusango guno, oludda oluwaabi nga lukuliddwa Major Samuel Masereje ategeezezza ng'okunoonyereza bwe kukyagenda mu maaso ku misango egigguddwa ku bano. A phone repairer, a resident of Mbuya Nakawa Division in the Kampala District, was on subject to military law by virtue of Section 119, Subsection 1, Para 8 and Sub Para 2. Mwezo kukuni mwukumu, na kukuni mwari, mwurimu zoni ya Mbuya Central, Mbuya Nakawa, Kampala District, Katoina Mbuksa, Wasangi wangu yamba tekofiri myufu, tekofira, ifanali ya daraneyo, ikili ziba kukoze sikuwa wangu kwa tamu. Chuko wecho, kiali chileta wuko, uza uza kuko kumitisa. In the matter still ongoing, we pray for an adjournment of up to second of February 2021 formation by law. Wano ssentebe wa kkooti eno Lieutenant General Andrew Guti asindisa abavunaanwa mu nkomi y'ekitalya okutuusa ng'ennaku z'omwezi lumu omwezi ogw'okubiri omwaka 2021. Okusinziira ku ludda oluwaabi ng'ennaku z'omwezi 18 omwezi ogw'ekkumi n'ogumu 2022, bano baasangibwa mu bitundu ebitali bimu nga bambadde obukoofiira obwefaananyiriza obw'amagye ekikontana n'akawaayiro nnamba 1019 ne 1064 mu mateeka agafuga eggye ly'eggwanga erya UPDF. Bano okugombebwamu obwala baali mu kwegugunga okwabalukawo ng'ennaku z'omwezi 18 omwezi ogw'ekkumi n'ogumu omwaka oguwedde 2022 mu bitundu by'eggwanga ebitali bimu oluvannyuma lw'okukwatibwa kwa Kyagulanyi Ssentamu Robert mu bitundu by'e Luuka. Matt of Livingstone yakusakidde emboozi eno ku Red Top TV Agocha.